Samuji Nganda wanubabade mchiko wa nama ulide kuchitebe cha FDC ategeza nchi danga yugana tenafuna kuhetu waze echileme cha mwanyi chechari echetunze nyo wabula temi ya kaji nengkage jamifga echetunze chetulina cha kutunda bawala wabwerewe gwanga na dalamunsi za bawalabu walero miaka nkaga na tuwefuzi kujonga asatu musambu yoweru mseveni nga yakule mbira Uganda echetunze chetulina chetusingo kufurumia ulidu na kongogenzi entebe cha kutunda bawala bweru genda kola bwa house gaa ayenge denategeza nti wata bawo chichuka mbukulembeze bwensangi zino Uganda yali badde imize byokujaguza ebyokufuna obwetwaze Uganda ndoza yali badde nokujaganya independence ekya biyimiriza butunatu kwa kensezi tuinanye nga Kenya maybe ne Tanzania weziri olutuna agenda nge ko ntujaganya na abakulembeze bitwagala Anoko deo ni nsonga za mtabani wa Museveni jeno kainiruga wa mhozi ya vayo jivuvudeko na walampe guangali ya Kenya ngaba wasobolo kulifugaza na alieza mwiki bili na tuka nukule ngezaba kule mbeze gezaba ya gami ntuili ya muto asobola kuwela mwika wa presidenti ate jeno poka gami wa Rwanda na wela minisa mgovernment ya fugi wa chitawe presidenti wa Kenya na mgandi katigwe kadogo uja kuwela vice president wa Rwanda ndoza kwe ya sinzo kujerega msajia watu ya ganti kwe mgovernment ya chitanga ya kule mbira East Africa kwa kagami tukuwa mwa minister sina abo prime minister wala ba minister obula mu kifo ky'okumujja mu obwesige wamu n'okuvunaanibwa mu kkooti ya magye kusinziira kusema teeka abafuga president Museveni yamulisinza bulinyisa madaala nga kati yafuliddwa jjeno omujjuvu nga wano wasinzidde n'ategeeza nti bonga ab FDC bandi walizibwa okugenda mu kkooti bwe watabawo kikolebwa taawe atwala ranka za magye ng'abazadde bwe baligulidde abaana sweet Museveni yeewa abawaranka za magye government offices za government bwatyo bwazitwala nga FDC tuli mukwetegereza teeka lino ne constitution mu maaso kawo kiyinza okuwalizibwa ogenda mu kkooti bwabeera Museveni tasobola kangavula mutabani we oba oliawo kkooti enaatuyambako mu ngeri emu agambye nga ab'ebyokwerinda bwe bayitiriza okwenyigira mu nsonga z'ekibiina kya FDC nga kino kyeresa olw'okuna oluwedde omukulembeze w'ekibiina Patrick Amuria Toboy wamu n'omumyuka we Dr. William Nzowi bwe baganidde okutwala obuyambi omwabadde emmere bulangiti n'emifaliso obaweereddwayo abawagizi b'ekibiina awamu n'abakulembeze eri abantu abakusedde amataba ku kyalo Kasiika mu ggombola ye Rukooki mu disitulikiti y'e Kasese era akikkaatiriza nti tebasobola kwesiga basirikale na bintu biweebwa eri abakuseddwa kuba bba tebali bubi nnyo n'okusinga abantu b'e Kasese njawulo na bantu be Kasese abamataba mubala abasiba ku nguudo babuziddwa wawala ba Uganda mu myaka enkaaga egiddako ategeezezza bw'ati Uganda egenda kwetaagisa okutereeza obukulembeze bwayo abantu madde mbawanyi ebyokulabirako olwaleero Uganda Museveni alowooza n'abantu tebakyayagala nsi yaabwe kinavudde nkugamba nti n'omala oggulawo oyinza okusanga nga abantu batono abasigadde mu Uganda abatu bamala Delta TV amasukulu.